Toronto, we are superstar. We not believe a superstar. You gonna Russia. Oh, no, no. That's what I keep it built. It's the ring of Donato. I keep it built. Ghana keep it built. Tanzania keep it built. And I get that keep it built. And I'm running go. Pepe Russia. Get up. Who are over there? You gonna watch. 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 Who are over there? You gonna watch.
He was
China mwana nze ndi ghetto youth. No problem. Gonsanze ni urban youth. Naye nange ni product ya ghetto. I'm the ghetto youth too. Kati oyaga ndiye wa ghetto youth. Olwokuba oli mu ghetto y'Elipanda. Oli mu ghetto y'e Bwaise. Oli mu ghetto y'e Butundwe. Naye nze ndi international ghetto is my own. Wana ghetto z'ekibira e Kenya nagendayo. Nembeerayo. Edandora natuukayo. Ekawangwale manyiyo. Kati gwe loko ghetto youth etele kusembe ya bombo black people. Anyway, ebiroko beeramu ate bagaye ku sheni ngo sawa mudaana balimba. Bwe mukoyeyo tunagendera. Ghetto youth man. Tubeere bantu balungi. Tubeere ne dreams eziri bigger. Nze omanyi lwaki mbadde emyaka 25. Nzikiriza nnyo ndisobola okuyita. Mpulidde essebo, mpulidde mama mia. Nzikiriza nze okuyita mu kisenge ne ngenda. Nze ndi unruly, ndi unstoppable. Kati naawe ghetto youth gyalero mulekemu omutima ogwekkiririzaamu. Okutali kwekkirizamu kwokka naye weebeereremu just be lion heart. Nabagamba nja kujja mu ghetto baleetemu sitawo munene tafikikaza, right? Si ye yekaliyo walina muki? Nefiki. Namwagala kuba yalina respect. Alina respect. Naye ate ojuzi yakolamu disrespect. Ebyo. Akiwulira obugalo buliwa? Sijja munenyenyo kuba wakafuuka star. Bije bikweyoleka. Ajja kuwona with time. Nefiki a respect. Lero panga bapambulula. Osimba basimbulula. Omwenya bawenjulula. Abafune birungi batungubala. Nikwabo nga bamwenyerera. Batandika n'okusuubebera. Bali bagesigenda wekolere. Lero yebe.
president omulungi atalina kyemalirira. Bannayuganda munzire, abalala baliyita ndobo, bafana baliyita ndobo, bale mumanyi oba temumanyi? Abamanyi kabiri mulimu gwatamanyisa omukolo wazi abamanyi wanikagulabe mubawati bannayuganda munzire, bannakenya munzire, Tanzania munzire, Zanzibari bazire, bannaburundi bazire, abalokole bazire, mogani lyona era nitugende amobado soko ile kwa tumekutusa. Kama esawa na yini tegalo soko banyo kizanga na kusoma mwezi mbili August. Tuliuda ba Africana. Radio Always welcome to the good life. Now chief. Oh, this one Radio Always ni kona jiruda umbanga. Tukulinda kwa music wa Radio Always. We cannot even forget. One of the best legendary duo Olukalwa Africa. Echachi waka nyagwa mani. Brother Mauna. Yeah. Inakoso mwezi mbili August. Tuliko Hotel Africana. Welcome to the good life. Memories of Radio Always on the good life fatalities. Yeah man. So right about now.
so far. Just been on me, man. Did you go in there? So now she's saying that she want me, when I come to me, all
I have no time in this place. Don't bring me back to your people. Really true, but you can listen to me. When the music again face it, and you say, one way, you know they want for me. So now you there, and you wanna be forever. I got apologies. You gotta rise up musically. Melody. She's got a beauty, my friend. She's on my mind. Hey, my boy, I'm putting it. Let us say, oh, that's so much church we do she's got a bitch. She's on my mind. You got to
okufirima betusanyukamu abalala ne babiroleramu naye muzanyega kuwatulima edokugerekyonabonagetobiyawamu federation kususiza kadi mazo kususa kadi mukule request here. Tell me what you will say. Legendary. Bim. Mawoko na mawoko. Mawoko na mawoko. 1, 2, 3, we go. Chorus in a vast veil. Orulala. She doesn't do it. 1, 2, 3, we go. Remixon Aniwa. Remixon Ubuapi. Wala ya inokusema yo sikati. Olulala. Dorotia. 1, 2, Dorotia. I'm
accomplished and looking ahead with hope and joy to a bright future. Congratulations, Mr. Jacob Indiana. Thank you. Singa bapanga abayimbi abasinga okuba ab'ettabu mu Uganda 10 olina amabebu nagamba ebyanga Mukama yabikola ki ne mugamba kale ebibyo yabimanyi naye nabyanga bimanyi naye nze bw'oba opanga Uganda bw'opanga 10 beera sure ni basatu kweri nyiza oba ntudde ku ngulu oba ntudde awasemba ne mu basatu kweri aki obugalo neki aki kyokka Uganda erina abantu emiliyoni ana mu meka okuba nti mbeerako munnamu ne bwe mba namba 10 nigeza bugeza wali abayimbi mwesuuliye muli mu namba 5 namba 6 namba 9 naye ekikulu kyabeera tuli tiimu emu Uganda Music Forum. 1, 2, negamba Nelson muyibira yakayimba ne tugya kayimba ffena golofu mwebalinya abayo federation kumpa mukisa guno Tuesday yayita nagwo wano basimanyi nti Blue 3 bali ku promotion yaabwe ne banyiigiramu nabayimba nnyo naye ngamba erike biwana nga tebanayimba nnyo kati mumpa olunaku olwange nyimbe nnyo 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 kati gwako walinya bodo ogendeeka tula ku motoka yogendeeka bwatanjagala neerabira ogabire mukyala wa neerabire ne mu mutwe gunsiimuule n'ebirowoozo bineerabire. My name is Mr. Joseph Chameleon Made in G. Hola.
natulira yebale mukama yange yankolera yebale mukama yange natulira omuganga lwowakalira nemunanampeeza yebale He knows the story. He got the glory. He knows the story. He got the glory. One note. Yeah.
waliwo batono just kabinakabine waliwo bisajja just bisobinene mutebalaba waliyo abatono emitima minene waliyo ebinene just waliyo kasajja katono kalina fakinene waliwo
sente kiragala genda kuleetera nente wancupa bebiriro aganaganaga yatawanya aganaganaga yawalana maneja biriye gwatawanya walina sente zamaganaganaga walina sente nanawalaga fuleti sente badewalaga babacunalaga pitaina omulala omulololiwa bababaliwa bababaliwa namalaliwa babayeba nadameliwa sente chinga gutugaba kozesa sente chinga gutubawa olina batano banga tubawa olilodi chinga gutugaba sente zikozesa chinga gutugaba watch it we are mad we are style that's a moment there we are done this coming up for sente zikozesa kitugaba ale batano mu babitubawa tulina alegana kyebizuwa sente zikozesa kitugaba ale bakyali mu babitubawa omala ne sitori zendatigowa obonyeweza sitori ezigowa sente zikozesa kitugaba ale batano mu babitebasiya obonyeweza bisitori erigowa If you will,
the blessing of our Mr. Daddy. We Daddy. Once. 1, 2, 3, we go. Saturday tugenda kubeera waggulu ku stadium Khalifa Aganaga, the best of Khalifa Aganaga nachi sebo nanga ogenda kulagako amaanyi tugenda kubeera waggulu ku abaana b'Ekabowa baana b'Erubaga mwenna short time tugenda kubeera waggulu ku tuzanyanga bakugu era edikezo the federation twala omukisa guno banjulira ensonga eyo 24th August. Now go freestyle here. Watch out for silence. Watch out for me. Listen this. Habile mwenyewe bila wakuruku kugenda kujare kubabwade seguku. Kubana luku ngenda ba ningarugu tukabale kulinga bajewu. Ya. Ngenda mukasirika bakagugu. Mwamuli timuka.
Watch it. Experience. Experience, right? What time? Voilà. Come out. We're going to be very professional. Junior, you tell one about it. Stop! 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 Stop!